Mpaka zegwange ezo mzanyo gwa golf eza Uganda Open zata andiseneza aba msai muteza kumekereze dua. Kulo omka goluwe deku Lake Victoria Serena Golf Resort Echigo. Mpaka zino. Ezo wagiruwa Tusker Malt zizemo na kuluwari iluneza aba kazi eza Ladies Open. Era ku Serena Golf Resort Echigo. Omulongo Martha Babidi akulembedde olunaku olusoose oluvannyuma lw'okukunganya obubonero obusinze obutono nga buli 75. Peace Kabasweka amalidde mu kifo kyakubiri ng'akunganyizza obubonero 79 ate nga Eva Magala olunaku alumazeeko n'obubonero 8. Martha Babidi nga ye champion wa 2019 ne 2022 atubulidde kiki kyagenda okutandikira kenkya. Mbadde mu ETFTF njagala kwebazaako Madam Dorine Mwesije omukyalo oyo bambi wenave Tanzania yankwatako nga ne mumaziga nanga Martha. Martha oyagala sente meka nkuyambe. She got me a coach. I'm really very grateful. Dorine, that's why nsobodde okuzannya no golf nga yanga Martha. Toyina ky'otasobola. Kicho yagala nateeka mu akasente nefuna coach Wanzada Fred. Ni abadan training la jinja. Mpaka za komekereze wa kuromu kagaru wa wiki eno. No mukolo ogwo kwa saba wangu zebidabo.